perfect VJ Kiss kuba tukolekedde before nga sinaba kukolea top grossing movies of 2005 kankole kano ka treasure his life hunting the enemy onagamba brother wange yawayo obulamu bwe okubanyisa abalabe wabula omulimu gwo gutambulira mu line ya fe gutambula mu lukoloboze lwa fe agamba muyimire nange olwo tunawangula omulabe tetuina ntuko njagala wekanye walaba obwasooka Road of the Rings twabulaba bono obwasooka wabula kakomyewo naye kakomiddewo mu seri agamba omu buli omu kuffe buli omu ayina okunoonyaako gwanaabeera njagala wekanye. This is one of the most selling movies of all time. Road of the Rings. In the early 2000s, kakolera ddala ensimbi ezaawera ezaali ennyingi okukamala. Kaatopinga movie charts ennyingi zonna ezaaliyo obudde obwo. Wabula batugamba kakomyewo. Kakomeddewo mu siri ka butundu munaana tujja bwekaanya njagala wekaanya. This is a movie to watch twagala mmanya ebyaddirira ku mpeta biki ebyabaawo abaala baka Hobbit abaala ba Lord of the Rings ndowooza tuli kumulama kanoonye koko katuuse dda kafulumye dda kugambye kafulumye dda. You have fought long enough, Galadriel. Put up your sword. Njagala wekaanye. Adventure movie, action packed. Without it, what am I to be? Esaimu okubulira obuwoomi. Baakayise Road of the Rings, Power of the Rings. Oba